Ah, era wonsangidde wano ngenda nfunamuko kulungubanguba. Era wonsangidde wano ku Serendis Boutique e Munyonyo wa muganda wange. Bampita abantu bange banjagala nnyo, apiserenga waayi. Lunabiyitirako wano tunyumyemu, so tobeera waka kutuula, so ngenda nfunamu kulungubanguba. Tetugenda kubeera mu kwewanisa bantu mitima, kuba abantu basabye nnyo, abantu batudduukiridde, ate oleme kubawa ssuubi buli kadde ng'obagamba nfa nzigwawo, kitegeeza babanga essaala zaabwe ze basaba nti tezikola. So twebaza Katonda nti Mukama essaala z'abantu aziwulidde ezibu. Kati mu mbeera eno buli omu kati kyendowooza ofunyemu ekyokuyiga, kyakuyiga ki kyoyizeemu eno embeera gwe ng'omuyimbi? Kyakuyiga nnyo, kubanga nze obulwadde bwannuma. Ondabye kati nga njogera, singa wandabako luli wandikaabye amaziga, kuba buli eyantunulangako yakaabanga. Abudumulasi Beti, nalaba abasajja essuubira nti bulamu bayinza n'okukaaba, Bashidi style bakabako nga booza ku munyino. Sajja wange ono olaba akaabye lwakuba tayagadde kumbuulira mazima, naye nga bw'omutunuulira ng'akuvuddeko ng'omulengerera eri mu kolido ng'omulaba alinga agamba mune nti mbutuufu, ah, omusajja ono agenda, boyi waffe tagenda kuwona. So twebaza Katonda nti kati nsobola n'okwogeramu, luli kyali tekisoboka. Singa kati omukka gwabuze dda, singa nagudde dda eri. Twebaza ekisa kya Katonda nti nfunyemu olungubanguba. Ebyokuyiga byamaanyi, kubanga obulwadde bwe nali ku kitanda bwannuma nga ndaba sikyalina kyenfiirwa, nga n'abanzijanjaba baŋŋamba katukubikkeko, nga bagamba no mubikka ki, kati mubikka ki byansi. Manye omuntu okutuuka mu mbeera eyo, eh, nga ne sente we ziri abantu bazikuleetedde, naye bw'obaga musembezeeyo eri n'ozibiriza bwoti n'ogamba, "Mukama Katonda, nkusaba ompeyo second chance." Nga bwendaba omulamu atambula alya kamere mwegomba, naye Mukama Katonda wange, ku myaka gino emito nekatabani kange tekannayiga kwogera linnya lyange, saba ompe second chance. Era ndowooza yeeno, kubanga okuva mu theatre mpaka wano, annange, si kyangu. Mu theatre osayininga, next of kin asayininga, bw'atadda totuvunaana. Temulaba nga Mukama wa kitiibwa esebo? Abantu abakubeeddemu mweno embeera, ki kyobagamba? Simanyi, kubanga simanyi na bwe nyinza basasula. Kati oba mbasasula entya? Nyina kubasabusa mu ssaala, naddala mmwe ab'amawulire, kubanga mwaggusa eddoboozi. Emirimu gino gye tukola waliwo kyetuyita kye bayita stunt. Oyinza okufa abantu nga balowooza, aa, ayagala kukola vidiyo, alina luyimba lwafulumya, kumba ofa. Abantu batuuka mu mbeera eyo ey'obutatwala serious olw'ebijja bibaawo, alabika ali mu stunt. Naye njagala okwebaza ab'amawulire okunoonyaako ne mubuulira ensi ekituufu, kubanga byatuuka nga bituufu, abantu babirabye ne bagamba, "Eh, twabadde tumanyi byakusaagasaagamu, bannange musajja waffe mulwadde." So nja kwebaza abamawulire, nebaza efamire yange, mikwano gyange ne Bannayuganda bonna tebandekeredde. Abantu bantambulidde wamu nange. Ekyokuyiga kyenjizeemu, manyi bwe tuba tuyimba ebidongo bino, oyinza obutamanya buzito bwo nabantu ngeri ki gye bakutwalamu. So nategedde abantu bantwala serious, era kati nange nyina okuyiga okwetwala ki Serious. serious. So kyakusoomozebwa kinene, challenge nene gyendi. Nyina okukola ebintu essa ekitiibwa eri abantu, kubanga nakitegedde tebantwala bwe batyo bwe batyo, bantwala serious bulijjo. Obulwadde buno bwe buvaako, kikyozaako kimanyi kati owonye, teri kuddamu kulwala, tusabe Katonda. Linnya lya Mukama Katonda. Kikyozaako nga gwe omuyimbi? Ah, obukosa okuyimba kwe kwanzuula. Bwe weebuuze nti singa kale okuyimba kuno saayimba, abantu bandimbeereddewo, nandifudde. Bangi babeera eyo n'okuba enduulu n'okuba omulanga n'obulunadduukirira, naye abantu eyaweerezanga akatunda bakaweerezanga bagamba. Musajja waffe, twagala twagala owone, ove ku kitanda, oddemu otukuba endongo. Tewali bingi bye batubanja. Buli lwatu tebalina nnyo bye batwagala. Twagala owone, oddemu otukuba eki so ye essaala yaabwe gye baali basaba. Kakati kitegeeza bwona n'otaddamu kubakuba ndongo yaabwe gye bakubanja, oba obalidde zaamaanya era banyiiga nnyo. So kyova olaba neefubako kati ndi kavalinga omukka mbaka mubake, ndabe nga mu studio nteekateeka package, kubanga ensi emanyidde mu kuyimba, era abantu bakindaze nti e bulijjo oyimba, naye ssebo tugoberera by'oyimba. Tandika okubeera ow'omugaso eri society, okyuse embeera zo neeyisaayo, kubanga oli wa mugaso. Fe tukutwala nti oli wa mugaso, weeyisa ebyomugaso eri abantu, essebo. Twogereko kayimbako akapya koyina. Nandyezeemu ekibuuzo, naye gwe kiddemu. Abakulaba, wavudde ku kyo kayimba? Abatulaba ku ABS bwe bali babuuza, mwayitawa okuwona sitaani, mwayitawa okuwona okufa? Mubaddangamu ekintu kimu: Katonda yabadde mwene ensonga. Eh, Katonda yabadde mwene ensonga. Oh, Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda ali omu bw'ati asinga. Ekyo kyekibuuzo kyoyinza okuddamu. Ebigambo byonna ebyo bye nayimbye mu luyimba, omanyi nalumwa nnyo, naye nga tewakyali kyakkola. Pasita Yiga yanjagalanga nnyo, ali musajja wa Katonda, yanjagalanga nnyo era ali mukwano gwange. Nankubira akasimu nagamba, "Mwana wange, ogwa oli bulungi? Yitako ekawaala." Era nze omu ku basinga okulumwa. So omukwano gwange, Mukama bwe yamujjulula, Mukama musajja wa Mukama oyo amuwa ekiwumulo ekyemirembe, nensigaza omuntu omu, Pasita Wilson Bugembe. Pasita Wilson oyo Bugembe nanjagala nnyo. Bwe nayimba oluyimba lwagenda ogula emmotoka, yampita. Era mbadde ngenda kukubuuza lwaki wasazeewo Pasita Bugembe. Yampita nampa ebbaasa. Bwe nali mu ddwaliro nagamba, "Mumpitire Pasita Wilson Bugembe ajja nsabireko." Era Mukama Katonda yali mulungi, Pasita Wilson Bugembe najja. Nalaba ekitiibwa kya musajja wa Mukama Katonda oyo, kubanga bwe yankwata ku lubuto, kuba bulijjo Pasita Bugembe tumusinkana mu mbeera zaffe eza bulijjo mbivulu, najja n'ayimba, agamba, "Omuntu owange, oli otya? Gyoli obadde obuzeebuze, olokoka ddi? Oyitako ddi enansana?" Ngaera Pasita Yiga bwe yayogeranga, ngaera bapasita Bujengo bwe tubasanga, "Oyitako ddi ekawaala? Nnyo gyemuko ekawaala, tukole ki? Yitako ko ekawaala tusabe." Okitegeera? Yitako ko ekawaala gye tusabe. So ne Pasita Bugembe abadde nga jjabi ngamba, "Muto wange, olokoka ddi?" So bwe nali Nakasero, musajja wa Katonda oyo yankwatako nansabira. Yasabira essaawa nga namba, olubuto olwali luzimbye, kubanga najjira mu ambulance, tewali kyali mu ambulance kyesaayasa, zi fire extinguisher, eccupa z'amazzi zonna, najja netuusa bwetuusa nga mpulira obulamu tewali. Naye omusajja wa Katonda oyo bwe yankwata ku lubuto n'ansabira, olubuto ne luddayo emirundi ena. Lwali luzimbye bwe luti ng'eŋŋoma, ne lwekuba nga ludda emabega bwe luti. Era kyekyo kye nayimbye mu luyimba nti, "Bwe wansabira ennakasero ng'olubuto luzimbye, naddayo ebbombo nga ntandise okussa, nga buli antunulako amaziga gayiika, nange muli munda ng'essuubi ligenda." So nabadde nnyimba bujulizi bwange, nabadde nnyimba story. Yakwata ku lubuto ne luddayo, neŋŋamba, "Eh, musajja ono bulijjo tubeera naye, aliko bulijjo ekisa kya Mukama Katonda ekisobola okukola ekyamagero bwe kityo." So kwali kusoomoozebwa kw'amaanyi, kubanga abantu babadde nga bakimmanja, twagalayo akayimba akebaza Katonda, abalokole, abasiraamu, abakristaayo, nga toyinza kuva ku ndiri kati nga bwenjogera, abantu nobagamba, "Mugende munywe, mudigidde, mugule obubiina, obulamu bwa kiseera, ayagala omusajja mwagale nnyo." No, nyina okubeera omwenkanya mu mirimu gyange. Kubanga Katonda tanjagaza bingi, ekyo kyenyinza omusasula n'asiima. So kwe kutuukirira Pastor Wilson Bugembe ne mugamba, "Musumba, mpuliranga ebigambo bye njagala okuyimba, njagala mbiteeke mu luyimba luno olwa Katonda yabadde mwene ensonga." So tiyali mubi, nangamba, "Muto wange, tewali buzibu, genda oyimbe." Nensaba ate neneeraliikirira nenfuna challenge, ninga Katonda wange, abasajja bano bamaanyi, balina following. Mukama Katonda, asaba onyamba z'amaanyi, ompe ebigambo ebirungi, neme kwonoona luyimba lwa musajja kuswala kuweebuuka. So nebaza Mukama nti bwe nalumusindikira nga luwedde, bwe nalumusindikidde n'agamba, "So touching, great job." Nensanyuka nnyo ne ttiimu yonna enaasana nesanyuka nnyo nerwagala, kubanga ali mu Amerika naye n'alwagala. So Pastor Wilson Bugembe nabadde mpa bujulizi bwange ku kye nalaba, ebigambo bye nayimbye mu luyimba lwa Katonda yabadde mwene ensonga, era ntuuse okumwebaza kwange obutakoma kunjagala byansi, nanjagalira ddala ebyo n'ebyombulwadde nti batwagala nnyo mbulamu n'ekintu kiyampadde kinene, ensonga lwaki tuli wano ese. Tusuubire nti kati Lil Pazo music oli amuvuddemu azze wano? Kisoboka, kubanga Pastor Wilson Bugembe oyo bwajja mbivulu katu abeera nnyo mu konsati zaffe, oba Eddy Kenzo oba Kalifa oba Kabaka oba Lil Pazo, mu konsati ayitawo kono ayimba n'amala n'asabira abantu. Bonna abasituka tebabeera balokole, onfuna? Mubeera mu kubanga Pasita Bugembe bw'aba azze okuyimba, abantu bonna bakola ki? Abayimbi. Basituka ne batendereza Mukama Katonda. Katonda omutegeera otya? Katonda waffe ali omu, newankubadde mu Buganda tumuyita Mukama, Abanyankole bamuyita Ruhanga. Suubira nti waliyo ensi gyoyinza okugendamu notasangayo kigambo Katonda. So ne bwe naaba ŋŋenza okuyimba, ate kinyambye nnyo okutuusa ekigambo kya Katonda, kubanga kati ojja kutunuulira nti abasajja ba Katonda waliwo gye batalaga, ba Pasita Jengo oba Omusumba Wilson Bugembe, waliwo gye batatuuka, naye nze nja kutuukangayo mbagaye nti bannaye, kabiya tukanywedde, obwenzi tubukoze, naye tufuneyo eddakiika 5. Nze yaloza ku magombe yakomayo, Mukama nampa second chance, mukkirize mbayimbire akayimba kano, tutendereze Mukama Katonda, tumwebaze. So kyandibadde kya bugwagwa nnyo olwandivudde ku ndiri abantu ne bawulira nga nfulumiza oluyimba olukubiriza abantu okulya ssente, okubigula obubina. Bulamu bwa kiseera, mulye munyweze, nali nfudde, munywe omwenge, bw'oba olina ssente zirye, abantu bandigambye ndi mugwagwa. Naye wano Katonda wange muddizizza n'abantu ababadde bamanja ne mbaddiza. So Lil Pazo Mukasa Yasiini Omuisiraamu, ekyo nabadde nnyina kikolera bantu bange. Then bwe naamala ekyo, ate era tuddeyo eri mu ndongo yaffe, mbagaye kabiya kati tukamaze, kati tuddeyo ate tukole ki? Twambuke, twambuse vibe, eh. Omuyimbi omuto atandika akwegomba, omu akalowoozo kigwe nga akoze ku linnya omuto. Obwetowaze n'okuyamba abantu nebyoyimba byanjawulo nnyo. Sino abayimbi abato bokka. Muyimbi, wegendereze nnyo ebigambo byoyimba. Toyimba kussa ku top 20 countdown, top 10, kuzannya mabaala. Tobeera muyimbi bwoti. Bakitegeera bulungi bandaba. Ofubanga nnyo n'otakoma kubeera muyimbi, naye n'obeera muganzi eri abantu. Singa nabadde muyimbi buyimbi, abantu bandigambye, "Ya, otegeera?" Ah, ne batafaayo. Naye nze nalaba ekisa ky'abantu, nalaba ssente nga ziri more than 10 million, kubanga waliwo eddagala erityale mu ddwaliro, naye nga abantu be bazireese, otegeera? Aba oba oli mu NRM oba oli mu DP, babalamu bonna, babajjo bonna bampereza sente, nensobola okugula eddagala eryali eryebbeeyi nnyo ekitagambika. Sente nezinyamba okugula eddagala. So akalowoozo kenyinza bawa, tebakoma kubeera buyimbi buyimbi, babeere abayimbi abaganzi. Byoyimba bye bikufuula omuganzi. Osobola okubeera ne hits 10, naye nga temulimu luyimba lukufuula muki? Nganzi. Nganzi. Bajja kwetegereza nnyo, siri muyimbi afulumya nnyo nnyimba. Era nze waliwo oluyimba lwange lwenyimba nga manyi terujja nakuzanya ku leediyo, naye nga lulina omuntu gwe lujja okwogera naye nti mutugyeko omusolo. Biva mu ntuuyo, tewali mu nsi kyabwereere, bivaawa? Ezo nno ennyimba tojja ziraba mu bbaala ng'abantu bawanise emikono bakola ki, naye zikufuula omunywevu mu bantu n'okuggumira mu ki. So tebakoma bukomi kuyimba, babeere abayimbi abatakoma bukomi kuyimba, bafube nnyo okulaba nga bayiiya ebigambo ebibafuula abaganzi. Omuyimbi omuganzi ye Paulo Kafeero, yafa neerera ennyimba ze zikyavuga ng'ezafulumye ddi? Eggulo. Ye muyimbi yekka afudde, bangi tebafudde, ennyimba zaabwe okyaziwulira. Moses Radio yali muganzi, yensonga lwaki ennyimba ze zikyakola ki. Fire Bongole Lutaaya yali muganzi, okitegedde? So toyimba buyimbi nti olina hits 10 naye nga tolinamu oluyimba lwokufuula muganzi. Fuba nnyo okulaba ng'oyimba ebintu ebikwata ku bantu. Oyinza okuba nga olabanga abantu nti beweetoolodde bakulaga abantu tebabiraba, naye nga bali ababyagala bangi era nga birina be bituuka essebo. Ng'osiibula siibulayo n'akapyako kotuwa afuta embeera eno. Ye bannange, nina oluyimba, omanye ennyimba zange zeewuunyisa. Ndeeta, saagala kusumulula bitannajja abantu, kambayo ku surprise package nene netegese. Nyinayo oluyimba baluyita "Omukazi gwe wazaalamu omwana takyayika", waliyo "Talikoma". Nyimba nyingi nnyo neteeseteese. Waliyo lwe bayita "Sente Empeezange Twawukane". Nze ennyimba zange bwe zityo mwentambulira, so neteeseteese bulungi okuwa abantu bange ekisinga. Tusuubiremu ekyamaanyi. Muguliddeko katono, package nene bweti. So abantu bange abanyumirwa basuubirire ddala okunyumirwa Lil Pazo waabwe oli yennyini gwe baagalira ddala, n'okwebaza abalabi ba ABS n'okutumira ku musumba Jjengo. Yebale kubeerwa kubanga tuli mu myaka gyegimu, yebale kukula n'obuvunaanyizibwa, yebale butayimiriza ebyo ebyalekebwawo, wabula abitutte bulungi mu maaso. Ffe tubeera abantu era basiima abalabi ba ABS n'abakozi ba ABS bonna. Mukama abawa omukisa.